Abaganda bwe mulitegeera nti mmwe mmwe mugenda mmwe kubulwa mmwe ne we mubeera mmwe mujja kuddamu amagezi mmwe Swaitanism. Abaganda mulinaki? Mwasigaza kulima mwanyi n'obitunuulira. Babajeeka emirimu, babajeeka amataka. Omuganda akyalina ttaka kiwano. Zonna babibajeeko biri kuno byasaamiridde. Abaganda, Abaganda mulinaki? Mwasigala kuba bapakasi. Mwifo ky'okubuuza Mayiga Katikkiro. Nti Kabaka aliwa bijja bitwasamira. Abaganda muli bapakasi. Ettaka bali bajjeeko. Mugenda kutuuka nga temunene mwe muziika mmwe. Biri mu kulima mwanyi. Mbwe mwanyi terimba. Nga bagiwa peneti. Biri ng'amatako. Bw'obigambako nga bijja byasama. Temwagala mazima. Temwagalangako mazima. Abaganda temwagala mazima. Bisira bibiramu bya kisiru kwasaamirira. Abaganda mufuuse abapakasi. Ettaka bali batutteko. Obukulembeze baba batwalako mubiramu bya kisiru. Bwana basinga obugagga si Baganda. Just bakwata manya ga Baganda ne bagatuuma ebizimbe. Faamu z'abanyankole kati zituuse Nakasongola. Kati bagiyita Katokolido, Nakasongola, Nakaseke. Abaganda mulinaki? Mwanyi. Masaka yinaki? Bibino bintunuulidde n'obitunuulira n'amaaso ne gakuluma. Biri wano byasaamiridde. Mulinga amatako. Mmwe we muteefeeko mmwe. Ne mukyalowooza nti eno ensi ya Baganda. Ebyejo emirembe gya Muteesa egyaggwako. Abanyankole be bafuga ensi eno. Tebabalye ebinusu. Ate nga bakyabafuga lwa busiru bwammwe. Abaganda ani abaloga? Muli wano ettaka bali bajjeeko, mwasigala kuba bapakasi b'Abanyarwanda. Mu Buganda eyedde eriwa, Buganda eweddewo ettaka bali tutte. Obwakabaka ttaka bali batutteko biri ebyasaamiridde. Genda e Mbarara olaba Abanyankole kye bakoze e Mbarara. Masaka yazingama. Oinza n'okunoonya woopama ne wakubula mu nnyendo mbu bava vira Maria. Kati wali vira bwavu, Maria sijava. Abanyarwanda batufuze batututteko buli kamubiri ebyasaamiridde.